Bwekityo. Mwami Mubajje we yabadde e Kayira yakikkaatirizza nti byonna by'omuvunaana wali omu ku nga bikolebwa. Executive mwe natuula ey'omusanvu twayisa ekiteeso nga sitwesazeemu bwe yakireeta mu executive n'agamba nti ettaka ly'e square miles 2 lyanyagibwa, naye afunye investor agenda otuwa ekizimbe mu Kampala gali kwoleka. Era executive teyesalamu, twakikkiriza ne tumugamba bino wammanga: sooka ogende mukwatagane ne investor, oluvannyuma okomewo otunnyonnyole kyataakola. Ok, oluvannyuma bwe yakikola twakikkiriza ne tumugamba tulage ekizimbe ekiri mu Kampala gali kwoleka. Nakati nze mubuuze sente ezava, ekyo kyayogerako twakikanyako, ekyokuguza omuntu omu Justus twakikanyako, naye atulage ekizimbe esente ezava mu ttaka eryo zezagula. Ensonga eyokubiri, nakola ensobi nakwata ettaka lyerimu naliguza muganga, ani yamulagira? Nakola ensobi, ettaka lyerimu naliguza omusirikale Major Brigadier Jimu Jimu kyoba kyanyemanya. Bali basatu abali ku ttaka ki. Tubuuza ebyo byonna bimukoza yani? Nze byemubuuza. So bagamba nti twakikanyako, kyetwakanyako yakimenya olwensonga twamugamba genda otese ne Justus, okome otudiza executive, olage otutuuse byatakola. Ekyokubiri, ekizimbe mu Kampala kyeyatugamba ogula kiri luddawa? Oba bye bino byazimba ku geeti? Kyazimba ku geeti ate sente zise, sente ziva Bulaaya, sente zabazungu, abawarabu batuwadde sente tuzimbe ekintu ne State House ebadde ekola omulimu ogwo. So njagala okubategeeza, Mubajje nze kimanyi kyamuvunaana ekyo seekobaana naye mu nsonga zonna, akutuna kintu kyonna, naye ebintu byazatunda byonna, kale ettaka ly'entebe lyagenze, eneteete yiika namba bagiwaddeyo yagenze. Mubuuza obuyinza obutunda ebintu ebyo abujjawa? Ebiri byonna binamala kuggwawo nga ekimba sijja kusirika, era njagenda maaso n'okumubuuza. Ananeyungako okumubuuza nja mwaniriza. Abana abasigadde nja kubaleka, nze nkola ogwange. Yagambye aji mbu kooti ze ziri enguzi nezisala emisango egyo egitali ku favour ya Busiraamu. Njagala nkutegeeza, ekooti tezimulagira okutunda ebintu by'abantu. Kati ekooti yatunda emirundi esatu. Kooti naye erina okutunuulira omutuufu yaliwa n'omutuufu yali luddawa. Kooti si nkyamu, ebyo bintu byamubajje nga muki ngaomuntu. Abasiraamu abakukuba ate ng'oli ku mulamwa gwakulwanira bya busiraamu baba bo bakazi? Abasiraamu si bankuba, abo baali bakifeesi, baali baguliddwa bugulibwa nga bazze kuza kuyambako mukama waabwe n'abalina endowooza ng'eyiye, kubanga nabo tebabulamu, naye alina ababe abamukolaki abamuwagira. Naye nze omulamu ogwange nkyaguliko, era sinakujjako kigere. Yes, I.